abalayi baffe abalungi abakakosfax 256 tubaniriza omulundi omulala nate era nga tunekkanekanye bulungi nnyo nga twokya bitya naye nga nyongera okujjukiza abateekamu ensimbi okuleka nti tukutuusako buli kimu kyolaba neno ku kakosfax 256 beba high level tour and travel agency. Nyongera okujjukiza nti baleeta ekipya ekyalambula naffe ku ssimu yaabwe era ngoba oyagala okumanya ebisinga osobola obasinkana ku Facebook page yaabwe eya high level tour and travel agency oba enamba yaabwe ey'essimu eya WhatsApp eri 0788751454. Mukwana engeri gy'otulaba nga wetunyumye mwana muwala jokes collection nga takoma kuba nti adiringa mbyengoye naye nga ne makeup akikwasaganya bulungi ddala akikubira ddala bulala ngera wetufaanana oba kufaanana nga Rose oba kufaanana nga nze Josi waabwe ojja kuba nti omufuna ku namba ye ey'essimu eri 0752180170. osobola okuba nti ofuna buli kimu bit clothes bit makeup kwegamba ng'oli waka nga sente za transport munange zikususseeko mwana mwala osobola okuba nti omukonako birthday party wedding outing ka simple makeup gwe buli kyoba nti oyagala naye yatikubamu special orders bw'oba olina olugoye lweweetala nga luli special gwe mukoneka jabba lukufunira ku Instagram ali jokes collections UG. Of course nga bulijjo nze okubeerawo nga tukuweereza no kakosfax 256 amanya gange mbera Tracy naye nga sibeera nze kambera ne mwana muwala Rose. Enda batandika n'omukulu big size Bebe cool era nga ayogedde ku kyokufa ky'omwana ono shortcut era nga ayongedde n'akubiriza n'akatiriza nti ekirwadde kinene kya corona gye kiri era nga kirumira ddala. This is shortcut. Oba omulabaawo Ngachito. But unfortunately, he stayed with friends who never communicated to us that the boy was sick. So until when this guy calls my wife and says, Shortcut is in hospital in Salama Road in a clinic. You guys come for your family member. I called, we went to Nsambia Hospital. I sent him to Nsambia Hospital and we have been on that journey of Nsambia Hospital for 1.5 months. We did all kinds of tests. We did scans, MRI. The hospital did its first test of COVID. And everything was moving well until when they diagnosed tuberculosis on the brain. After my boy died, we had no single idea that, of course, he was positive of COVID. At about on Thursday, at about midday, that's when I get a call from KCCA telling me that my boy had contracted COVID. So, of course, it was up to me in person to now let all the mourners know and to talk to them well, to make sure that all of them, we don't have a panicky situation. And indeed, I had 2 certificates of the boy when he was negative. And neither was I going to argue that the boy had contracted COVID, because already I knew right now in Kampala, the COVID has surged. Naye ffenna nga bwe twavudde Kampala ne batukebera. Now, jukira nti I had also tested for COVID, because we used to go, ffenna nga bwe twagendanga okulambula abasirikale bange 2, my 3 sisters, my wife, kwegamba ffenna nga bwe twagendanga mu ddwaliro, bwe baamala okukebera omwana test ya Saturday, naye mbayita ewange ewaka ku Sunday ne mbaga naffe mutukebere kuba nina abaana ewaka, saagala kujja bulwadde mu ddwaliro mbuleetewa ewaka. So we also tested from home on Sunday. Now, on that day, when they were giving us results, I mean when the boy was dying, I also got my results back, the ones that
I took for Sunday. I got them back on Wednesday. All of us were negative. Bambi mujja politics muchi mu nsonga z'ekirwadde kino. Mwe ba politicians b'NRM abakuŋŋaanya abantu mwe musinze okuleeta obuzibu. Omusajja ali ku TV ekiro n'emisana agamba Bannayuganda temukuŋŋaana. With all due respect, mwenna mukimanyi nti Abannayuganda basobola okuwuliriza Museveni, naye gwe n'okulyetingawo akantu akaleeta dawutu ng'ate dawutu eyo tosobola nagijja mu bantu. Banange Bebe kuli mu mulabe naye temukoma ku ekyo musigale nga munaaba engalo abamu ebyokunaaba engalo mwabivaako da mwakoma mwezi guli ogwasooka munaabe engalo mwambale masiki abamu mwambala masiki lw'abasirikale naye mwambale masiki. Munnange nno Rose nkunyumiza ki waliwo ayagala okukubisa abantu tiyagasi n'emiggo tamanyi nti twagikoowa. Ani Omulangira Ssuuna omanyi amanya mangi zakyusa Omulangira Ssuuna ba OS Ssuuna byonna oyogera Ssuuna tumutegeera naye ng'agenda kubisa abantu emiggo. Madama ekivulu yakivaako kyakiriko ye muntu outstanding artist gwe balabanga owamanyi tatya biduduma yagambye kirina okubayo ate ye mu kwogera okukwe akakasa nti kino ekipapula kya poliisi ekimukkiriza ekimuwa olukusa yakifunye era ng'agenda kuba nti yeeterayo konsati ya mwana mulenzi OS Ssuuna agituumye tebasobola oba baani bagamba naye nga tebasobola. Yeyo yennyini akitadde wali eri kalenda emmatinde era ng'okuyingira kwa mitwalo egye gyokka naye osuubira abantu bagenda zijjawo zino sente bajja beerayo kati kankubulire mu Uganda gy'osanga omuntu akaaba obwavu naye nga bw'otegeka ekivulu ajja wamawo esife tugenda kujja nzijja nsibye engatto so that emiggo we gijja odduka bulungi. Mwana ogenda eka naye nze mu kulaba okwange siraba nti OS Ssuuna gwe bandibadde bategekera ekivulu. Naye lwako abapromota abasinga abamu bagambye nti batukira abayimba b'enjawulo ne batya kati ne bateekawo OS Ssuuna nga manze wendi katusuubire tekifloping kuba noolaba nekya online kyafulopinga kati katusuubire yakoye ebya online simanya biwana byedivizi simanya biti ayagala live wali agenda kola social distancing ateekawo masiki kastojja ne sanitizer zo ng'oyingira bulambalamba nga weerabira tebasobola ng'owei kwegaba obuyimba bungi nnyo. Omulangira Ssuuna bw'abadde ng'akola ki atukuba ebiseera naye nze nsuubira kyoyogedde wali mu maaso kituufu nti OSC muyimbi gwe banditegese tulaba Eddie Kenzo yali ategese yali Kenzo Festival something like that gye yali ategese tulaba yaluzinga sente nyingi gattako n'ebbanga lyamala mu Ivory Coast sente ze yakozesa nyingi olaba okyesibamutidde ayinza obbaamu ne nedda banditegeseeko teyagenda mu quarantine bamukorantinga for 14 days naye bantegese omuyimbi ngoyo tulinga guno gubadde mu lulu gwa kufuna sente lubasi yali ategese Eddie Kenzo baluba events bebandi bajja ku front ne batugamba nga batikamu sente nyingi ekifo kikyo kinene ne batusaba sente oba ne bategeka ekivulu naye bambi Ssuuna mulangira taata fe tukusabira katusabe baleme kukuba tiyagasi nze bandigikubye nno ye kenyi naye abantu b'abantu ate abantu abaddugavu tulina emputu bagenda ojja labayo abagenzi ku kalenda ogwolabira ddala nti social distancing enaabaawo katusabe kuba okusinzira nga bemmanyi kalenda ate abantu bayinza okwagala okujja abangi jjukira abantu bangi abamu nno bayinza obba nga sente zibasiiwa baludde nnyo ku myenga amabala tebagagula oli ajja kwagala okugenda okwande tugenda kubanga twogerera Ssuuna ebisingako awo katumukuwe abyerangirire ye nga birabitegese ennaku z'omwezi 3 tuli wali kalenda kuno bwenyini omwezi gwe official MC agenda okukategera nti tiyagasi simwa letiri tiyagasi of course wama twayise mateeka buli kimu twakikoze rehearsals unoja understanding of Friday tulina ebbaluwa emu yokka gye tusuubira tulinda concert later esigaddemu tukole rehearsals ku Friday then abantu tujje tubayimbe concert egenda kubanga kambayisemu katono nnyo mufunze tugenda kutuuza abantu si bangi nnyo this is a model show si show ya kufuna mu sente actually lina sold out abantu bafa bagenda okujja kushorera tickets za bazidino already tukugenda kuba kutundira ticket ku muryango tetuna jamani White House music kituganda tugenda kifunamu wabatu abulaga president tinafe atuleke ngaba eta sectors endala nafe tuleke shows sanitizing ebigwatagana ne my face masks
byonna byonna tugenda kuba. Okay. Thank you so much, ladies and gentlemen. Mwebale nnyo mwebale ddala tubanize nga 3 tujja kukola Sunday Kalenda Hotel. Kyetwagala okwebuuzaamu abantu banabo batamidde kweganga omwenge ne sanitizer nga banyweddeko manyi banga bamulimu akantuntu naye masiki banaazijjukira. Trace bane wali gwe basanze mu ssabo ng'anyoyo Hasani Ndugo ne yali wa pastaiga yayimba nti kula omugugu. Mukama tamutikulanga mugugu. Ate yali agumutikudde singa no bamusanzeeyo ng'akola naye nga yeekwese. Kuki? Maama amabanja gamuli wano. Buli wamu bamubanja ennyumba bamubanja kati yagenze olaba nga landlord yamwadde deadline. N'agamba omugezi deadline tekusanga wano. Bamuyise omubbi. Eyamuwa ssente ze ziri miliyoni 3. Namugamba oyo mwami mubbi nnyonyo twamutu. Ate Hasani nze ye nkimanyi Hasani akola ki yeekaza waliwo n'omukyala eyamuwa ssente bayimbe bonna yanaazirya. Omukyala bwe yavaayo ne yeekubira ku mulanga Hasani yagamba mbu omukyala yali agala amuzze mu jjingine mbu yali taagala kuyimba kokka. Hasani bino teyabyegambye yakkiriza bulungi nti landlord amubanja nakkiriza nti oyo omusajja amubanja n'agamba mukwano nze ngamanyi agamba abanja era sinaba kuddukako just lwakuba nti ennaku z'omwezi zaali zisembedde landlord zeyeyamba sijja kuzirinda kankole ntya kaneewuggulemu yeewuguddemu just katini. Singa gye yeewuggulidde yabadde agenze kukola bannanga abayimbi nno nammwe ate omanyi nti oba yali agenze kukola yavayo n'abagamba nti nno soko ove ku ekyo okimanyi nti buli muyimbi yali abaddeko ewa pastaiga abaali mu revival band teri ali bulungi. Tamanyi abalala wawulidde abalala. Tunuulira Magi Kayima si yali obubi ennyo kati tunuulira Hajati Madina mukazi wattu ali kutunda kasooli waliwo ono yali muganda wa Magi Kayima. Zimpazo ogambye bamusanzeewa gabe bamusanze mu Ssabe Masaka ng'ali eyo yeekukumye endoozi abaddamu bajjajja bagenda mmukuuma naye n'abalina engeri gye batuvaamu bannange. Omanyi eyo tebatuukikayo aba naye n'abo abagenze beetaaga okunoonyerezaako abamusanze bo bategedde batya mbu ali eyo. Anti bagamba omuganga teyeeganga kati Hasaneka yeerabidde okweganga bano ne bamutuuka kadde bamunoonya. Nyongera okujjukiza nti mwana muwala Spice Diana Star Girl byasuubiza mwana muwala Lukia oli omwana aliko obulemu gwe badduukirira yamusuubiza ebintu bingi era nga mwena wiiki yennyini byatuukiriza mukwano toyoya abagenzi bamukola akaviiri oba wakalabye ne bamukola makeup ne bambala ebiteeteeyi nga bifaanagana. Mumanyi kitegeeza okwambala ebintu Star Girl byayambadde. Nzijukira Spice yamugamba Lukia nina byengenda okukolera naye teweera naye sigenda bikugamba nagamba ojja biraba bulabe. Bambi Spice omutima omulungi ogwo twebaza Mami Spice kuba omuzadde yatendeko omwana kikyagenda obeera. Mami Spice tweyanza bambi tukuliza akaana kano n'omutima omulungi omutima tekalina mutima mubi kuba akatuseewa Spice ne kamutwalira ku kadomola ka liquid soap kwegamba okuddiza yeeguba mwoyo mukwano yamuddiza kubanga omuntu okuvayo nakuwa katoweezo sente zonna kubanga nze ndaba bizinesi abadde ayagala Spice teweerabira naye bamusuubiza bayogeddeko awo ne bamusuubiza omukola different business oba bamukola business enneneko kweyo gy'alina mba nti okumukolera oba okumukolera business endala ey'enjawulo okusinziira ku gy'abadde akola bandibadde bakwata ssente ne bongera mu business gy'alina kuba kino already akimanyi yagenda otandika ne kino nga kyategeera obulungi kati bamuyambeko bakulaakulanye business gy'alina ebyo bagiteeke mu kifo ekigazi ekisingako awo oba bagikolere adverts abambi abeere wanjawulo ate n'ekirala bambi neebaza nnyo Spice okubanga oba abantu bano abadduukiridde Lukia tebatulaze kusosola. Some people discriminate n'agamba nze siina bulemu n'ayina obulemu tulekere awo okusosola ate n'abawala abato tuyiga okukola kuba tulaba n'omuwala atasobola tuka ku bintu bimu asobodde okuba ng'agamba let me do this kati ffe omuntu omuwala osobola otambula osobola olina amagulu olina emikono naye n'otuulaawo n'olinda kuba ssimu njagala za njala njagala za nviiri mweddeko abawala abato mukola challenge z'emyenge omwana yabadde ka challenge making sure mukateeka mu nkola era nga twongera okujjukiza abateekamu ensimbi ba high level tour and travel agency era nga baleeta ekipa ekyalambula naffe ku simu yo kyentegeeza osobola obasinkana ku Facebook page yaabwe eya high level tour and travel agency oba WhatsApp number yaabwe eri 0788751454
naye ng'atwambaza abeera mwana muwala Jokes Collection UG. Osobola omusinkana ku Instagram page ye eya Jokes Collection UG oba Facebook page ye eya Jokes Collections UG oba WhatsApp number ye okulabika nti viewing a different statuses zaateekayo ng'alese obuvazi obwakapya ne makeup kwegamba buli kimu yakikugukamu ne makeup okulabika nti nga we tufaanana olunaku olwaleero gwe ng'owulira nti akaleero kakoledde osobola okuba nti enamba ye ey'essimu ogiwandika wansi ng'eri 0752 180170. tubagala nnyo mukipinge okusubscribinga tell a friend